bulemu bwa bwongo. Kakati kiki ekireeta cerebral palsy musawo? Ekisinga okuleeta ekizibu kino engeri gy'omukyala ono gy'abeera, kubanga ebiseera ebisinga obulwadde buno abaana babufuna nga omwana azaalibwa. Weewaawo entuula y'embaali mu ndoddo yeekubuulira engalula y'entawaata, ate entuula y'enkerembejje ng'eteredde bulungi ku nketo oba ku kitowoolo. Oluusi awali omusalo oba ekitentegere ekubuulira entema y'enkiya, naye nze mbagamba nti kambe kabenge tekataliza nnyiniko. Kakati lwaki nyinza okwegolongonya oba okwegiringijja ng'ekyana ky'enkusu? Abalungi mikwano gyaffe, mmwe kyembaagala kyo kiri mu jjinja, kubanga buli kadde mbakyalira, n'olwekyo nkyaliza entondo ng'omusukundu era nkyaliza entondo ng'akabu. Sijja kugamba nti nno ndaaga olw'omwana ate ndaaga olwa ssewamuko, kubanga ekyamazima nteeterera ku mmwe, kayiwa mukuukulu ateeterera ku nnyina. Ebinywera bye bigenda, omukazi yasiba embwa ya bbaawe ku mugugu. Kaakati nno tuze tekobede egudde mu kyayo. Nze Munnabusiro Saava Bosa Musisi Nseregganyi Omulasangeye Sengule wa Radio Simba ow'omwaka 2022. Kakati nno buyisi bw'omu mukimanyi, bagamba buyisi bw'omu nsega yeebika. Sitambudde bw'omu bwenti, ntambudde n'omusawo omukukunavu ate omukenkufu. Ntambudde n'omusawo omukugu, Dr. Harriet. Naye lubaale w'omulamu tasamirirwa. Munzikirize abalungi nsooke mubawe abeebuulizeeko, mumuwulireko mu ddoboozi lye, kuba nkimanyi muliyo mutudde olukukuza mbugo oba mutudde lusiriza ntamu mu ddiira omumwesunga okumuwulirako omwana ow'Abambejja. Dr. Harriet agenda kubabuuzako, avudde ku CFU. CFU agenda kukirambulula bwe kiggwayo mu bujjuvu, olwo nno tulyoke tusimbule. Kamubawa babuuzeeko, tusanyusa okulaba omwana ow'Abambejja. Kale ssebo, nange nsanyukidde ddala okubalabako abawuliriza abaffe. Era n'abagoberezi baffe abatulaba ng'ate ffe tetubalaba. Kituufu, bo batulaba naye ffe tetubalaba, naye era tubalaba bwe batekayo wano mu comment section ebirowoozo byabwe, tumanya nti ono Nakayima, ono Mugwanya. Weewaawo comment section. Kaakati amannya agange Dr. Harriet Babikkako Mupere, nga ndi musawo omutendeke, nga nkolera Mulago, nsomesa abaana abasawo abayiga okubeera abasawo. Lindako, oli musomesa ate osomesa abasawo? Omusawo asomesa abasawo? Weewaawo. Edda nga tugamba mbu tetwagala kusomesa, naye gye biggweera ng'olina okusomesa abaana, ekyo ky'omanyi. Bannange mutukubireko mu ngalo, ffe baani abakyaza omusawo asomesa abasawo? Bannange ekyo kintu kyamaanyi nnyo mu ggwanga lino, okubeera ng'olina omusawo ate ng'asomesa abasawo. Oyo abeera mukugu. Mwesuneko wuno tumubaletedde akyeyanjula, akyabawa background ebimukwatako, mwogere okumutegeera musawo munene w'amaanyi mu ggwanga. Weewaawo, era kati nsomesa, ndi musawo anoonyereza, ndi mukugu mu kunoonyereza mu bya sayansi ne tekinologiya, kati nga nnoonyereza mu ndwadde ez'abaana abato. Ekirala ntondawo emirimu. Oli job creator? Ndi job creator oba social entrepreneur. Nyambako okutuusa services oba obujjanjabi oba empeereza abantu baffe eyo gye bali. So kati enempeereza yo gikola otya? Otambula muluka kyalo ku kyalo, muluka ku muluka, gombolola ku gombolola, okikola otya okuba nti otambuza ku byalo ebyenjawulo? Kaakati nga engeri gye ndi musomese Makerere, kati tuba tukakatibwako okutuuka mu bitundu byaffe okutuusaayo ekintu kyonna ekikuza ekitundu. Kati nga nze nsembeza obujjanjabi eri abantu abo. Kati nga tuyita mu kitongole kye bayita Child and Family Foundation Uganda, ekiri e Kawempe Tula.
kye twatandikawo tusobole okuba nga tusembeza obujjanjabi obw'obukugu eri abantu baffe aba bulijjo basobole okufuna obujjanjabi obwo obw'enjawulo. Tweyanziza nnyo okutulambuliramuko kwako akantu tukategedde bulungi nnyo. CFU atugambye eyitibwa Child Support and Family what? Child and Family Foundation Uganda. Child and Family Foundation Uganda. Weewaawo. Kati Child and Family Foundation Uganda biki byeteekako ennyo essira emiramwa egy'omuzinzi yo nga yo oba ekola ebyobulamu byonna generally? Yes, tukola ebyobulamu okutwaliza awamu tutuusa ku bantu baffe tubatuusaako ebyobulamu ate tunoonyereza ku ndwadde ezo eziruma abantu na lwaki zibaluma ne tusobola okufuna engeri gye tubayambamu. Kaakati tukola ebyo ne tulyoka tubayambako ne mu mbeera zaabwe eza bulijjo okutumbula embeera zaabwe eza bulijjo nga tuyita mu bintu eby'enjawulo. Kati ku ddwaliro tulaba abantu bonna generally, tulaba abaami, tulaba abakyala, tulaba n'abaana abato. Kaakati ate abakadde n'abakadde tulaba abantu bonna era tulina obujjanjabi obw'enjawulo. Tugaba ebitanda, tulongoosa, tulina theatre, tulina laboratory we tukeberera omusaayi okulaba biki ebitawanya abantu, tulina abakyala abazaala. Oyogedde ku kyokukebera kuba kati endwadde ezikeberwa ennaku zino nyingi. Oli akebera lusi akawuka akaleeta mukenenya, akawuka nga TB, akafuba nako mukakebera? Weewaawo tukebera ebintu eby'enjawulo endwadde ezisinga okutawanya bannayuganda zonna tuzikebera. Endwadde nga akafuba akogambye tukakebera, TB tumukebera, malaria, ebintu eby'enjawulo byonna tubikebera. Weewaawo. Tuline omukenkufu Dr. Babikako Harriet Mupere. Olunaku olwaleero omulamwa gwaffe gugenda kukwata ku ndwadde ey'obulemu obw'obwongo oba kibayita bakiyita batya mu lulimi olusawo. Manyi mu lulimi olusawo mwe mulina taamu ze mukozesa. Kati ffe eno mulina engeri omutukaluubiriza mu lulimi lwammwe olwo. Bwe njogera eno bagamba omulasange yayogera Oluganda lungi nnyo ne tubula. Kati nammwe mutunyweza eyo bwe tutuuka eyo. Obulemu bw'obwongo oyinza kukiwa taamu ki? Ebigambo eby'olusawo ebisinga biba mu Latin, luba Lulatini. Kati tukiyita cerebral palsy. Oh wow, ngate kano kampomedde nnyo cerebral palsy. Vanke etume. Ndowooza ntandika okukayimba gyonna gye mpitira abantu bakategeera era lwakuba nti tekyegombya bagamba amaluma tegeegombya njala ate bulemu bwa bwongo. Kakati kiki ekireeta cerebral palsy musawo? Ekisinga okuleeta ekizibu kino engeri gy'omukyala ono gy'abeera kubanga ebiseera ebisinga obulwadde buno abaana babufuna nga omwana azaalibwa. Kati engeri gye weetegeka oba gy'obeera n'abasawo ne bakuyambako kyekiviirako kyekisinga okuviirako abaana abangi okubeera nga bafuna obulwadde buno. Ekitegeeza endwadde eyo ekosa baana bano abato ba siblings emigigi ddala oba kukiva mu lubuto lwa nnyina nga omuntu waba azaaliddwa myaka 5 6 tekisobola mukwata? Kisobola. Kati abaana abasinga bafuna cerebral palsy nga bakyali bato. Ebintu ebikosa obwongo biba byanjawulo. Ebisinga waliyo ebibeera mu lubuto ng'omwana afomingibwa ng'oba atondebwa, naye ebyo si bye ebisinga obungi. Ebisinga obungi bibeerawo ng'omwana amaze okuzaalibwa. Kati wano ng'afuluma katugambe ng'omukyala akalubiriziddwa okuzaala ng'aludde mu leeba nabeera nga obwongo oxygen tabugendako mangu, obwongo ne bukola ki ne bufa.
kireetera omwana okulwala cerebral palsy. Kati bw'aba amaze okuzaalibwa waliwo zino endwadde era ezitawaanya obwongo omwana zasobola okulwala kaŋŋambe nga malaria n'amugenda ku bwongo. Kati kiwulira nnyo ekyo nga bagamba nti omusujja gwamugenze ku bwongo. Kati omusujja ng'ogwo bwe gumugenda ku bwongo asobola okutandika okufuna ekirwadde kino. Ekyo ki cerebral palsy, obulemu bw'obwongo. Kitegeeza ekirwadde ekyo ebiseera ebisinga era ndabye nga entanwa oba risiki esinga kuba nnyo mu baana okusinziira ku kyonnyonnyodde. Weewaawo obwongo businga kufa mu baana abato era we tusinga okukirabira. Kati cerebral palsy eyo ku CFU service ey'okugijjanjaba omuntu asobola ogifuna? Kati cerebral palsy obulwadde buno abantu abasinga tebasooka butegeera. Basooka kulowooza nti oba bamuloze oba kale balwawo nnyo. Abantu abasinga batandika okutegeera oba okutandika okususpectinga ku myaka ng'esatu. Ng'ate kiri ng'obudde bugenze. Ng'ate kiba kigenze nnyo. So bw'ogijjanjaba nga wakagimanya yakajjawo ekyangwa. Awo obeera oyangoyezebwa. Kaakati kampozi kanjogere ku ngeri omuntu ono omulaba otya nti alinamu engeri. Njagala nnyo obubonero obwo obulaga symptoms, signs and symptoms. Otutwalire ddala awo kituufu. Kaakati obubonero obwa cerebral palsy, akabonero akasinga ak'enkukunala y'omwana okukalambala. Okukalambala kutya emimwa akaze okukala yennyini n'abanga afudde. Kati ebinywa bino bibeera nga bikaluubirizibwa okukola ekintu kyonna oba emirimu gyonna. Jjukira omwana omuto aba alina okukola emirimu kaŋŋambe okutuula oba okwavula n'okuyimirira. Kati ebintu ebyo biba bimukaluubirira olw'okubanga ebinywa bibeera nga birina engeri gye bikakanyaddemu. Ebinywa bikakanyala n'olaba nga amagulu tegasobola kwefunya negefunyulula bwe gati, emikono nagyo olusi kugongobala. Omwana abeera nga agongobadde. Kati kirimu n'engeri bbiri. Kati waliyo oli ng'ate ye ayiika buyisi. Ng'ayiika buyisi oba yoyo gwe bayita omugogo. Ng'ensingo tasobola kugisitula kuwanirira mutu. Ensingo ng'egwirira ddala sayidi yonna bw'eti. Eba egwirira buli ddakiika nga yeetula nga tesobola kutereera ng'abanga atasobola mutwe gwe. Kati omwana oyo oluusi aba tasobola kutuula kuba ebinywa bye tebisobola mumuwanirira, kati aba alina kugalamira wansi. Kati nno nze nali ndowooza nti omwana oyo oba abatalina bubeezi ggumba nga buli kaseera aba agalamidde wansi tasobola kutuula. Nze nakyo nali mmanyi. Nedda kaakati omuntu aba neggumba kiba kiri ku bwongo. Obwongo cerebral palsy mu ngeri ennyangu obwongo buba ekitundu ky'obwongo kiba kifudde. Ate bwe kifa tekiddawo. Ate kankubulize ddala obwongo obwo bulina gye babulongoose ne babujjanjaba? Kuba katulaba omusaayi omuntu bwe gumuggwamu kyangu okufuna omusaayi ne baguteekamu. Obwongo obwo bulina ne bwe kitaba wano mu Uganda nga kya kikugu nnyo. Waliwo ensi gye bajjanjaba obwongo ne bateekamu obulala ne babujjamu. Ekyo tekinologiya egenda tutwalayo. Tekinologiya egenda tutwalayo naddala AI naze naye nga obwongo bw'omwana ono wa cerebral palsy bwe buba nga bufudde ekyo ekitundu kiba kifudde nga kifudde. Kati kyova olaba nti no abakyala abali embuto tubakubiriza okujja mu ddwaliro basobole okuyambibwa mu kaseera ako omwana ono asobole okuvaayo nga mulamu bulungi. Kuba ebikireeta bivya ddala watugambye era bivya ddala ku ntandikwa eri enzijanjaba y'omukyalo oyo ow'olubuto. Weewaawo ebintu byalya endyaye biki byalya. Kati tetwetaaga omukyala ali olubuto okunywa omwenge kubanga gugendera ddala ne gukosa omwana ono ng'ate ali munda. Bange ndowooza abakyala abali eyo nga muli mbuto olutambi luno lugenda kubakwatako nnyo, terugenda kubakolera, lugenda kubasomesa. Abasawo nga bano tebatuukirikika, tebafunika, ate n'okufuna obufunyi akadde ajja asomesa eggwanga
kasasulirwa muwendo kubanga ebintu bino bya kikugunyo bo baba basoma bateeka mu ssente okubimanya naye gwe wano ku mukutu nga guno obifuna ate kubulwa ofuna byabuwa nolwekyo lwaki ogaana okutuwa akatima akukoonako likinga commentinga sharinga ne banno omukutu guno gutambule bw'olaba essomo nga lino mukyala munno ali lubuto kiki ddala ekiyinza okukutangira okumuweerezaako ku lutambi luno luweereze munno naye ayige kubanga abantu abamu ebizibu babifunye lwa obutamanya ate bagamba obutamanya tebukuggisaako musango nolwekyo bw'omanya kikuyamba muweereze olutambi luno weereza buli gwolaba muwe yamba eggwanga mu mbeera eyo kubanga abasomesa tulina batono ate abaliwo abalala tebalina budde bugenda kubasomesa kati ofunye ogwa Nanteze y'Ebulamba musomesa wuuna atunyonyodde cerebral palsy abamu bazirwala lwakuba nti tebamanyi naye kati otegedde omukyalo oluta alina okulya obulungi alina okwebaka obulungi enzijanjabe eyo alina okugendanga mu ddwaliro buli kaseera oba regularly ng'agenda ew'omusawo we n'amukeberako n'alaba musawo kyembuuza cerebral palsy mwekitegeeza musobola ddala okugimanyira ddala mu lubuto lwa nnyina nga tannazaalibwa Kakati cerebral palsy engeri tukirabira ku mirimu omwana gy'atandika okukola bw'abanga yakazaalibwa bweppa tubeera tulina ebintu bye tusuubira omwana okukola tumusuubira okusekamu smiling kati bwe tutakiraba kibeera kitwewuunyisa tumusuubira okukaaba bwe tuba tetulabye ng'akaaba tuba twebuuza nti obwongo bubadde ki tuba twagala nnyo akaabe era kyova eddakiika eyesooka tumukunya nga twagala akaabe naye bano nga twagira okukaaba mulabye okukaaba bwe tutasobola kukwesama mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kyobola bw'ogiyingira okaaba ne mukufuluma ensi ogifuluma amaziga gakuwerekera bannange naye ate kino kirungi kya bulamu nnyo kubanga omusawo atuuse n'okutugamba nti omwana bwazaalibwa n'atakaaba wakiri bo bafuba okulaba nti bamutiginya akaabemu awo bategeere nti ddala wamma tewali buzibu waliwo obubonero obulala bwonna bw'olinayo ne kabakamu obusigadde ku cerebral palsy embeera eyo leka ng'oggyeko by'otunyonyodde by'otusomesezaako musawo oba ebirala bya nkizo obubonero bwa cerebral palsy bulala bungi kubanga yeeyoleka mu ngeri nnyingi engeri gye tumanyi nti nno obwongo bwe bufuga buli kimu kye tukola era ddala bufuga okulaba kati omwana oyo asobola okuba nga alina obuzibu mu kulaba bufuga okulya okumira n'okwogera kati omwana oyo abeera n'obuzibu mu ebyo okukola egy'emirimu asobola okuba nga okufuka n'okweyamba nga kizibu ng'omusulo gumuyitamu buyisi kubanga obwongo bwe bukola bwe bufuga emirimu gyonna omuntu gy'akola oba omubiri gwe ekintu kyonna omubiri gwe kikola obwongo bwe bukifuga kati bwe kiba nga kifuddemu ekyo ekitundu ekikola ekiyamba mu ngeri eyo kati ng'okyobola nti no bulwadde bubeera nga bweyoleka mu ngeri nnyingi nnyo kakati kino kyo kibuzo kyenkubuuza kigenda kuvaako ku mulamwa gwendiko katono kubanga ndabye nga nyiza obutaddamu kukufuna mangu ate omukisa guzze abaana abazaalibwa nga emitwe minene nnyo ekyo mu busawo mukirinako nakyo idea oba okumanya kwonna mwana nazaalibwa nga omutwe munene nnyo nga guzimbye bwe guti mukirinako obumanyi bwonna kuba nakyo kinyoyogedde nenga kankibuuze musawo ono ekyo kiye kiyinza okuba nga kireeta ekyo nakyo kiva ku ndabirira wali mu kusookera ddala oba kiyinza kubaako ngeri ndala ekireeta ekintu ekyo eky'omutwe omwana okugejja omutwe kisobola okuleetebwa obuwuka oba kisobola okuba nga omwana azaalibwa nakyo kyetuyita abnormally congenital nti nno kyava mu lubuto nga kiri bwe kityo naye nga abasinga wano mu Uganda kiva ku bulwadde bwe baba balwadde naddala obw'omutwe kyova olaba nti nno omutwe guba gugejja kati mu ngeri endala amazzi aganaaza ku bwongo gabeera tegavaako kati ne gabeera nga gagaziya omutwe ne gubeera nga gulabika bwe gutyo ekintu ekyo tukijjanjaba nga tuyita mu nkola ey'okukola surgery tusobola okufuna we tuteeka
obanga omukutu ogujjako amazzi ago ng'akaseke ne gabeera nga gavaako mugakendeeza ddala anti kaakati olaba omutwe gwaffe guli rigid kye bayita ekintu ekitagoma oba tekikyuka guli rigid gubeera wamu kaakati amazzi agatavaako bwe gajja ekitegeeza olinga ngamba nti omwana wazaalibwa n'akatwe katono tekasobola kugejjamu tegukyuka gubeera nedda kati omwana bw'aba nga ali nomo of course azaalibwa nga omutwe size yaayo gye tusuubira tulina size gye tusuubira kaakati ne tugisuubira okuba nti nno yeeyongerako mu ngeri ensaamusaamu so okuyitirira kati ono omwana omulala gw'obadde ogamba omutwe guba munene nga tegusinga omubiri omwana alina okuba nga ali proportional nkitegedde neeyanziza nnyo neeyanzeege tunaatera okubasiibula naye musawo tumwebaza nnyo nnyini ddala asinzira era ajjanjabira ku CFU ekigambo ekintawaanya ennyo okwatula Child Support and Family Foundation wali etula kansoke mu mugambe abaddiremu endagiriro ya CFU bulungi nnyo kaakati CFU esangibwa Kawempe Tula actually CFU erina branch erina branch endala tulina branch Kamuli Eastern Side Nawansaso era nga obujjanjabi obuli ku headquarter era bwe buli ne Kamuli omuntu kyafuna wanne Kawempe Tula n'eri asobola kifuna waayo weewaawo kati banafe abali ekamuli ne Busoga region mwenna mukozese CFU eyo gye babalagiridde ye Kamuli Wansaso Nawansaso akatawuni bakayita Nawansaso kati wane Tula tuli Kawempe Tula ku roundabout oba ogituuseeko n'okiika nga Dempelere mita ziringa 2 tuli ku mukono ogwa ddyo tuli awo tuli mu maaso g'amafuta ga Fuelex yes kale tweyanziza nnyo tweyanzige pozi nsaba abaagala okwebuuza kubanga nze mugenda okubuuza bannange byakikugu nnyo biba bisusse okutegeera kwange ebyekisawo byakisawo eyasomerera ebya sayansi byaba yasoma eyasomerera okuvuga takisi tasobola kuvuga nnyonyi sijja kukulimba kati ebyekisawo byakisawo ebibuuzo byammwe mubirina bingi naye in case ng'olina kyoyagala okubuuza musawo waffe okumutuukirira akuyambe olina naawe endwadde yakusobera ajja kukuyamba kati kamusabe atuwe ku nnamba ey'essimu kijja kubayamba abalina bye mwagala okumubuuza ebirala ebikola health problems n'ebirala nga bwabibawa nange nkomawo n'ekiddako weewaawo so enamba yange eri 0783 42 6600 eya Airtel 0704 58 40 89 nsabo zibaddiremukko ne mu lulimi Oluganda oba zoogere mu Luzungu kale ziddemu mu Luzungu nze nzize mu Luganda 0783 0783 42 02 42 42 ebeera nnya 2 66 mukaaga 00 katugiddemu kuba wali wabaddewo okubuzaabuzibwa yogere mu Luzungu 0783 0783 42 nya 2 66 mukaaga 00 ne 00 endala eri ku WhatsApp nedda okay kajatwa ya WhatsApp giwandiike 0704 070 nya 58 58 40 89 89 kale Dr. Harriet babikako mupere katono nnyo akatalekeka ku nsonga eri tugenze ku nzijanjaba yaayo kuba tuzudde obubonero wabutulaze tulabire ku bubonero obwenjawulo bwotuwadde kati tuzudde what next kiki ekiddako omuzadde nga yakakitegeera oba bakizudde kiki ekiba kiddako awo bekiwa okuwonya kakati obulwadde oba tekiwona kyobola nsese obulwadde buno tugamba muno tebweyongera tebuprogressinga kasita bubeerawo bukomaawo era n'ekyokuwona tukendeeza
engeri omuntu gyawuliramu obubi n'okumuyigiriza emirimu jjukira abeera tamanyi kukola mirimu kyetuyita rehabilitation. Kati okusinga tukola rehabilitation okumuyigiriza emirimu nti nno tosobola kutuula ne tukuyigiriza okutuula, tosobola kutambula ne tukuyigiriza okutambula, tosobola kulya na kumira ne tukutandisa mpolampola okubiyiga ebintu ebyo. Kati wabeerawo of course ebirala nga okwesika kubanga abaana abamu abalina obulwadde buno baba beesika nga naye si nsimbu naye nga beesika kibasobola okujjanjaba okwesika okwo ne kukendeera. Weewaawo. Kale tweyanziza nnyo tweyanzige dokita. Tujja kubaleetera abantu abalala ab'ensonga ate ab'obuvunaanyizibwa bagatta ettaffaali ku nkulaakulana yammwe, ku bulamu bwammwe n'okubeera obulungi. Tetwagala obeere bubi lwa butamanya. Mu kumanya kikuyamba ebintu ebimu okubivuunuka. Kati nga bino omusawo omukenkufu babikako byatusomeseza olunaku olwaleero bitukoze obulungi obutalojjeka. Kati nno mbajjukiza nti ebitabo bye nawandika byowe ebiri era bakubiriza mwegulire ku bitabo. Kitabo kino Olulasangeye, eno dictionary ya lulimi Luganda, mukalubirirwa mu bigambo ebimu nobeereyo nga gwe ekigambo kiraba kizibu nnyo. Byonna biri muno ebigambo ebizibu. Teri kigambo kya Luganda nga kizibu nga tekiri mu kitabo kino. Kyobola kino kitabo bwe kiri kopi ebeera ya mitwalo 10 ng'okyefunira Olulasangeye. Musawo atuma mukutama gamaga kinkwatirekaawo kuba nina byenjagala okubawa ebirala. Kino kyangero. Kitabo kino kyangero kiyitibwa enjogera z'Abaganda n'engero ensonge mu buziba. Kiba kya mitwalo 6 gyokka. Kakati gomuzadde ali eyo omwana wo mukotogera aleme kuyiga lulimi lwe nga gwoyagadde naye ffe ogwaffe tugukola. Kino sawo babikako tukiguliranga baana. Engero abaana balina okumanya engero zaffe ensonge. Waliwo bassekabaka b'ensi muwawa. Kino kyo kya byafaayo kikulaga ebyafaayo ebya Buganda eno wa gye yava. Kano kiba kya mitwalo 3 kyokka biwandiikiddwa muno byonna kaakati ng'okyefunira. Ate ne wabaawo ekitabo ekirala ekiyitibwa Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutebi. Nakyo nakibawandiikira kyongere okubaluŋŋamya mulabe enjawulo mu lulimi n'enkulaakulana yaalwo. Otegedde abana abasawo balina ekyuma kye bayita X-ray. Leka mubuuze oba mu Luganda akimanyi X-ray. tugenze mu quiz kati musawo musana kukuba mpiso temusana kujja kati nkuleese mu quiz kati quiz time. Musawo X-ray muyina we mugiyite eyo mubeera mu ddwaliro lyammwe eyo oba mu malwaliro gye muyita. Okujjako giyita X-ray osobola okugamba mbu ekyuma ekiraba amagumba. Wamma ate awo obeera mutuufu. Awo obeera mutuufu. Abamu bagita ekisire. Kati ka X-ray kayita bagamba X-ray ekisire. Kati era mwebaze musawo ono nti azze wano olwaliro okutukyalirako kubanga kino mugenda kukiyiga. Ekyuma ekyo mu Luganda kiruyita enkengesa-bulanga. Kyokka nno nabiwandika mu kitabo kino Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutebi kya mitwalo 3 gyokka. Era kino musawo ndowooza engeri kimusomoozeza ayinza okugenda nakyo. Ebigambo ng'ebyo byonna mu ebiri omwo. Ne wabaawo ekyebisoko, effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 2022. Kitabo kino kya mitwalo 3 gyokka. Ku mitwalo 25 ng'otwala kombo byonna bitwala wamu ku mitwalo 25. Muli balungi nnyo bwe muba nga mutegedde ensonga eyo. Nange musobola okuntukako bwe muba mwagala ebitabo ebyo okwongera okukenkuka mu lulimi lwammwe. Oyita ku 078599343. Sigadde nze Munabusiro musawo tugenda kumuzza ate atusomese ku mulamu omulala. Nkakasa bukakasa nti ekikwatagana ne kiri ekintawaanya okukamala palusi biki tujja kudda ekyakimaliriza kati tujja kujja na mulamu omulala. Mpozi nzijukiza mbakita bata cerebral palsy. Tyo kyobola nageze ja kukiyamu akayimba tambulenga akayimba cerebral palsy. Ebyo mubitegedde bulungi okujjako oba ina kyobuuza ku mulama guno kye tusomeseza teeka yawo wansi mu comment section tujja kukuddamu tujja kukwanukula. Musawo akataleke kawe kabaawo katugambe wabaayo okutumirako oyo gwoba toweerabira.
Weewaawo neeyanziza akakisa njagala okutumira famire yange abandaba naddala muwala wange ali eyo asoma mu China Esther nkulamusizza njagala n'okutumirako abalala Edina Peace Josephine Ezekiel mundabiranga ddala Aunty Peila ali wano Peila nkutumiddeko yakubalinga akulaba agambe mami era kwaye ebyokunyonyola obadde obirina bingi ng'osobola omugamba gwe twabadde naawe what about oli omwami Mupere nkutumiddeko manyi nti nno oli mu masale essaawa zino osanyukirako aba graduates eggulu akaseera ka graduation kati mikolo giddingana weewaawo kale tweyanziza nnyo tweyanzeege Dr. Harriet babikako Mupere waliwo eŋŋombo gye mukozesa ku ddwaliro awo wansi omanyi abantu babeera n'eŋŋombo ba kachiwad waliwo kachiwad gye mutekozesa tuyina eyeddwaliro tuyina bridging gaps bridging gaps akanzivuunulire tuteekawo omutindo olutindo be bakuteekerawo olutindo mu byobulamu bwo kale abalungi ebiwooma bigwa byokya omukazi tabigera babusera ate ndifiira wabuguma ennyenje ejjira ku kibanyi ekyamazima akajabanguka akanaggweramu eyo kakakanyizibwa na kisinsi wadde nga watemerwa ebbamba tewabula saasaaniro munzikirize nkondekere bino kubanga endubaala ebuuse emiziziko neme okukuba wamma ate olwogo olwo wano obudde bagamba wange obudde bukambazi bufaananyeko embidde empaatirewo busuukira ng'omwenge omusu kamberekereze ensirike ng'eddanzi werisiikira mu ndoliro yalyo oba ebbalaawo tunaawuliziganya tunaddingana ensinkano teba yalumu ekejje amazzi galeka mu nnyanja ate laba bwegasanga mu luwombe ebeera nkejje kaakati mmwe mubeereeyo mirembe bakulu bw'olaba nyirimu ayimba ezengero gwe tosika kikunta ng'okizza ku mutwe sigale nze munabusiro saava bosa musiseera mbagamba nga bulijjo kyanolaba enkuba asooka bendano kyokka yeganya omunya talikawombayo naye mwagale embayo mwagale ennyo ennono jjukiza nenannono nkoze ne muganda wange Frank owa Frank Media ku kamera nga bulijjo ate abaawo ng'ekibuga ekikuuma empindi era abatumiddeko Mr. Frank tumwagala nnyo kubanga akola emirimu bulungi nnyo mu buteeganya watali kwesaasira olumukubira nti banne mukulu Frank oliwa najjirawo n'akola emirimu n'abaweereza kakati nno olunaku lumu nja kumubalagako kubanga banna ababeera ku kamera bo tubatumira butumizi tubatima babo temubalaba mulaba ffe naye ate okutulaba ffe abo singa si bo ffe temwandi tulabye nja kumubalagako mukulu Frank wa Frank Media ayagala videography photography bwenjogera videography ne photography otegeera kukwata bifaananyi birungi na ntambi nnungi oba videography entambi ennungi photography bifaananyi ebirungi print muzigo alina embaga birthday graduation ate katuli mu biseera bya graduation mubatuukire ba Frank Media bwe bayagala kumanya ebisingawo ntuukira ku 0781 599 343 nange ngenda kubeera nga bridging gap okumubatuusaako nga bannaffe ba SCFU mweraba tugambe nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.